Essomero lino libadde likuze olunaku lw'omuwolereza waalyo nga be bajulizi ba Uganda be baali bulamu era nga kwaweredde abayizi abasobye mu kyende sakalamentu ya konfirimansiyo wamu n'okumala omugigi. Wakati mu kuyigiriza wasinzidde n'alabula abayizi okwewala abantu abeerimbika mu Katonda ate ne bafundikira nga bafeza abantu bw'atyo n'abasaba okuba obulindaala eri abantu ab'ekikulu ekyo. Kati abantu bagenda ne beerangala ng'eyo ku leediyo nti nze mponya mujje nze nkola ebyamagero 7:30 PM mubeere nga mutuuse Katonda gw'omulagira nti mugudde bwe guti akukozesebwa ekiti ebitone bino byakugasabo kasi otandika okulaba ng'oli abayita nti abakoleremu abo ebyamagero kuga nti bitandise okugasa ye yeepanka yeekuza. Bishop Jumba era ajjukiza abayizi abafunye konfirimansiyo n'abamaze omugigi okufiira mu ddiini yaabwe era banywerere ku mulamwa ogw'okubeeranga ne Yezu. Waliwo abakola ebyewuunyo naye nga bya mwoyo wa sitaani agamba nti ebyewuunyo byonna mubigeze mubikuumuute mubisse mu kasenge jja mulabe ebya mwoyo mutuukirivu n'ebitali bya mwoyo mutu kati mwegenda basaaka emifuko n'omufune mwoyo mutuukirivu. Mu ngeri yemu asabye abazadde bafube okuweerera abaana baabwe basobole okubaako ebintu bye bakugukamu baleme kubafuukira kizibu mu nsi. Bwe weetwala mu ssabo weesibye we wekka bw'ogaana okuweerera omwana wo mu ssomero weesibe wekka mu kutamanya n'omwana wo n'omusibira mu butakola ki mu butamanya ekyo nakyo kya busibe. Omukulu w'essomero lino Judy Kayua yeebazizza nnyo enkolagana eriwo wakati w'abazadde essomero wamu n'ekereziya eyabawa ettaka kwe balimira emmere. Which is almost on 62 acres. Within a few years, we shall not have those concerns of the diet. So we are very grateful, dear Bishop, we are making the best use of that land, which is in Kaliro Parish. Yefaza Eugene Kalyango asabye abazadde okuwagira enteekateeka z'essaza eziruubirira enkulaakulana eyawamu. Naffe twagala tulere bano ate bayambe ekereziya bagirere abalamuuli tebagenze mu South Africa. Twagala okwanirira ensawo eyo Bishop's Annual Appeal Fund. Ekitambiro kya misa kino kyetabiddwamu abantu bangi ddala era ng'omwepisikoopi ayozaayozeza abayizi abasukkulumye ku bannaabwe mu mugigi n'abakwasa n'ebirabo. Wahida Nampima Lubwama ne Robert Nsubuga, BBS Telefaina, Agesigika.